We fought for democracy, the right to choose my leader. And on this, I have heard voices in parliament saying the president should be elected by parties. David, I respect that view of yours, but I don't share it. Tell your colleagues who are peddling that idea that they should be humble enough to understand why those of us who framed the constitution said the president shall be elected by the people, and not only the people, but with 51% of the population. We were not stupid to insist that it should be 51%. Why are they humble enough to consult those of us who are there and say, why did you do this stupid thing? That was my belief. It's my belief. It will be my belief until the last post. Last post in the army means the bugle they blow when you are going down the grave. Gonyabwe kubuli langebi famu nyanja. To wakana. Oluanga woku wakana. Kubanga yebe simuntobu. Nera bebiriyo. Era bwe gamanga nti munyanja waliyo bino nayinga gonya yo kunyumiza bifa munyanja gwatana nakayo to wakananga. Bino tafira linga byerogoza. Nayinga bitufu era yabiwulide. Sina chindi nente kateka yajira byeko. I only have one term to serve. When I finish serving my one term, I give it right honorable to continue. Because you don't need to cling on power. I have one term to go, then I hand it over to him. Ayogedde ku kwekalakaasa okubaddewo kwagamba nti kugendereddwamu okusaba Paalamenti enziro olw'okuyisa etteeka erirwanyisa ebisiyaga. To see the demonstrations that are in town now are out of that. They are demonstrating because they are self-seekers. They are saying these are people who do not want us to respect our values. And as Ugandans, as members of parliament, we will stand by the decision we made. Ono, abamusaba okulekulira abasekeredde. You move around trying to destroy the country and saying Anita must resign. Resign and go where? I am still around. Ate alinga gamba ye ya agaba. Alinga gamba wavako ya agaba kwa dako. Mba handing over eliva isiwe. Siwe chiri. Abantu abagenda mukalulu. Batula ne baleta. Kuba ne taiba inzo kwa tachari kuba vaisi. Bainza no kwa wajia kuleta mulala nyo. Onteke de chengu gamba. Kati ya gamba ati anti ya sani dao. Olooza tia chayogeza speaker statement. Ya kazi toka master resign ya kawulida. Akakawulida. Ochitagera? Banze ngo Muganda. Bantambi bakuli. Banambe mu bakuli besunsula. Bamba wabakuli ne besunsula. Kati webesunsula. Ate be collapse ne bakwata. Bali collapse nyo. Kakati wayimirira ku parliament. Oba okyagguse ensonga yo. Naye nga gwe ensonga kyoyina mu mutwe kituufu. Tosobola naye ogenda gasimbagana ne Katuntu Asumani basalirwa ogasimbagana ne Semuju ogasimbagana na Nsereko oyina Mpuuga oyina Mwanga Kivumbi oyina okitegeera abasajja boyina abalwizoninga ate olumunga n'olusungu baguze olwa nkumi ezo lugenda kugwako mangu wataddeko lwayaka oluzungu lwayaka lugwawo. Ensonga ye wajitegedde. Naye wajikuraminze oba n'ojiteekateeka mu luzungulo lw'olinawo olw'ebbiri olutonotono. Sigamba nti toli muyivu, oli muyivu. Naye oluzungulo lwa 2000 lwerwo. Lwayiga. Abasajja balina lwa kawumbi. Kakati oluzungu omusajja ayimiridde alina lwa kawumbi. Oba wakatandika oti ng'ekibuuzo kyakuba kiva ku script yo. Bintu bya mateeka wali mu kooti. Ekibuuzo ensereko yayimiridde olwo. Akubuuza ekibuuzo ara yakatula ati Asumani n'akuzaamu. Ekiwulira. Kakati ono ayinayo oluzungu lw'ebbiri dutuka tayimu ne lugwawo ne kawoninga.
Wera akataraka akatuwa kama oninga. Obato kyasobola kugusa nsonga kubali abasajja ababbi kubanga bali okwegaadinga baalonda mu abamanyi ne baba gaadingira okitegeera babeerawo mabega waabwe katolowooza. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 973-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel kuoli ngabuli jjo tubera na namba emu buli mande ngatogera eye on the press. Eye on the press tubatogera ku nsonga ezibazi kutte obabiro mawulire ga wiki ego wiki je tubatukubye mabega tutunula mu press empapula zenyini wabula ne mainstream biki ebigamba tuogera ano ku daily monitor quote many Ugandans no longer feel that they can make it in Uganda because our leaders have stolen a lot that is meant for everyone. That partly explains a huge number of young girls leaving the country to go work as housemaids in the Arab countries. It's unfortunate that even our president, Yoweri Kaguta Museveni in brackets, who took up arms in 1986 to go and fight corruption and other injustices in the country, is siding with the corrupt against Ugandans. Uganda musicians, musician Alexander Bagonza Epas, avuddeyo n'ayogera ku nsonga ya corruption ngeyo avudde mu Daily Monitor. Ate side tulina yo mwana muwala Azawi, naye alina comments ze yakoze n'agamba, it's unfortunate tuna bayimbi ku time eno bonna bali compromised ndowoozo lwa federation obutasobola kuvaayo kwogera ku nsonga ezirinaani partisan nga corruption. Jukira wiiki eyo gye tukubye mabega waliyo ndowoozo okutambula kw'abantu nga bagamba the speaker must resign. So olaba nga abayimbi batandise okuvaayo nga boogera ku nsonga zino. Good enough this time tekyali kya political party yonna. So nine namba emu agenda kuba atukubira eye on the press biki byalabye mu mawulire. Era namba emu buuza kuba kulaba ku da final channel. Abantu abatuuliriza ku the final channel. Focus 360. Focus 360. Balamusizaako nnyo namba emu nga bulijjo. Pozi ntumira abantu mwenna abali mu diaspora abatulaba, abantu abali e Uganda, abantu abali e South Africa, abantu mwenna abali America, Canada, Europe at large, Middle East at large, mwenna abatulaba mbatumiddeko nnyo yonna gye musinziira. Sinza tumira sekino mu kubanga abantu bangi kyo kitufu abatulaba. Naye buli alaba no sharinga no likinga no commentinga obo inacho tuongerako era obo zimba message ene subira tuka ku bantu bangi. Nga enjiri ya Katonda bweta gwanga kubulirirwa tukoze no tujisanga abamu ne bafa abajeje abajireka. So ne guno omulimu gwo kutereze gwanga kubafe tugamba tuli ku mulimu gwa kutereza gwanga. Tekirira gisani alifuga ani alikola ki wabula egwanga litedde litya. So okwekala kasoko okwaliyo ensonga emu kuzali enkulu zali nga ttaano naye ensonga namba emu abaana baali bagamba the speaker must resign. Nenesanyu oba ennaku bategeeza nti speaker won't resign kubanga kakiripu kanondooza nsobola okukakuba. Omukulu gw'okwebaza Katonda olw'ebirungi byakoledde ab'ennyumba ya Dawudi Banjirana, omuva amyuka Sipiika Thomas Tayebwa kutandise na misa eyindidde ku St. Caroli Lwanga e Lugalama mu kiseera kino ekyali mu kuzimbibwa. Yeah.
Jagala speaker. I think in 1 hour because I saw some people. Kanisa eno ya 2.7 billion wende gwera. Na yes speaker, deputy speaker aga. I think in 1 hour because I saw some people saying now you get government money, you build such a church, you do what? In just less than 1 hour when they passed home, these people gave me 1.7 billion. Omukolo guno era gusitudde ebikonge eby'enjawulo mu gavumenti abasuubuzi abaamannya za kuba na byabufuzi ku njuyi zonna. Taata wa Tayebwa, Daudi Banjira, kakakwase Tayebwa. Speaker wa Parliament Anita Mwongo asinzidde ono n'ategeeza nga bw'akyasigazza ekisanja kimu olwakati alyoka kakakwase Tayebwa. I only have one term to serve. When I finish serving my one term, I give it right honorable to continue. Because I have one term to go, then I hand it over to him. Speaker, agamba, producer Solo County, Rawawo Mass. Agamba yasigaza ekisanja kimu eky'emyaka etaano ejijja si gino so kati banoona abagamba speaker must resign corruption eri waggulu biki byonna byonna abasekeredde n'agamba yakyalina ekisanja kimu bwakimala akwase Tayebwa biri mu order abatulaba n'abatuwuliriza omukolo guno bategere nti President Museveni yabaddeko yagoba speaker abadde ayogera ebigambo ebyo nga kuliko ba MP ba ministers bonna abakwatibwako ba PS bonna aba government ba judges nga ne president yennyini atudde wali wabbali nga speaker wayogerera ebigambo ebyo ndowooza kyabadde message nkulu nnyo eri bannayuganda nti okulonda tebabatisa kulonda kyotegeeza omanyi tulowooza essa nti ekisanja bwe kiggwako tulonda speaker naye yawawadde enteekateeka entufu eya paalamenti nti kino movement eteeka kitegeke nti ono yatuulawo era bw'akoowawo aweewo ono assurance amonga agijjawa nti ku kisanja ekijera Tayebwa yanaabeera vice era assurance agijjawa nti yanaali obwa speaker bwe kiba anti ngenda kubuulira bino ebintu byakulonda byakuba kalulu akalulu ako kekavaamu agamba nti nno nze speaker ba MP bamulonze era ono yayiseewo ate erinnya le baleeta lireete assurance agijjawa nti anaabaako nga movement gwegambye nti ono yabaakolaki ajja katugambe nti movement kubanga kyekibiina olumu kyalimu kakati lwaki alowoozesa abantu nti paalamenti byonna byekola biba byateekateekebwa dda era n'okuteesa tewali lupapula tubikkulawo bikkuzi kati bino byonna byebagamba nti nno bw'aba ayina assurance eyo kiregeza na bino byebagamba nti Museveni yakomezzaawo bajeti mu paalamenti nga bagyemu ssente ze byonna byebabitegeke na bino byebagamba nti aba bajeti komiti batwala ssente byonna byebabitegeke bw'abanga ayina assurance eyo nti agenda kubeerawo ekisanja ekijja era bw'akimaliriza akwase Tayebwa biba bitegeke tatugamba nti n'ebyava emabega byonna olanya okufa na biki byonna byali bitegeke anti labayo awo omuntu waba ayogera ensonga buli assurance gy'ayina ayina eyo mu maaso kiregeza n'eyo emabega yali agiyina n'okujja kw'eyo emabega yali agiyina bw'aba ayina eyo mu maaso kitegeeza n'eyo emabega yali agiyina anajjako atya oba kitegeeza nti w'omala otuuka because njagala ateekawo benefit of doubt nti omuntu wayogera statement wetyo factors remaining constant nti akimanyi bulungi kuba okubeera supiika osooka kuba MP kitegeeza yakubye mutooki mu maaso nga ebirungi byakoledde abantu be Bukedia jukira yagamba I don't need the visa to Bukedia ne Tayebwa bakoledde bakiikirira bagenda baza mu paalamenti nga be MP mu kalulu kali akajja 2026 kadaleda alaga nti nno leadership yaabwe nge oba obuyinza bwabwe engeri gye babukuttemu kitegeeza NRM ekyabalinamu obwesige so nga ndowooza alaba tebajja kubavuganya bayinza okuba balinamu obwesige naye nze ngenda kubuulira
tewali kisanja kya parliament kyali kibaddewo. Teri speaker ali abaddewo mu Uganda kubenda byeko. Sina speaker gwe nalinda byeko ng'obubbi butambudde n'enguzi mu parliament nga mulembe guno. Oba politics yaita natuuka. Sikirabanga bamulisaayo bulungi. Sikirabanga ko nkubulire ono speaker mu bukenuzi. Okimanyi nti no sanction zezo zitezitanga ku speaker yena. Owa Uganda. Jaka bya Uganda ne Bulaya. Lwaki abantu bali bakuba sanction zizino batekako ne baganti mune tukoze kino olwakino enevumbo tujikutaddeko olwakino. Lwaki bamaliza badukira mbisi yaga. Nze ndabye abantu bonna ababye eggwanga bakubuza batwala otya ebikadde bitano nti bampala na lwabisiyaga. Sokoddemu ansi eno. Kubanga ono speaker akimanyi bulungi akazito kano konna ke twetolooza akaba kamisona kagwira ku ye. Pozi n'emikono gyaweze. Emikono twagiwezeza ssebo. Era olwagiwezeza parliamenti n'agiwumuza. Asoka agyetegereze. Asoka yetegereze emikono gino jajja gitya. Oshuulira kakati okuwummuza parliament nga emikono giweze abantu bano okwekalakasa kyasitudde n'abaka batannasayininga abataano abadde babulako ne baga katuteekeko emikono kubanga wabaddewo ebibuuzo ebinene eri eggwanga weewaawo twalabye ani akuuma ababbi gwe tewamulabye. Harabye polisi ngeziriza n'amagye nga biziyiza abantu okugenda okutwala ekiwandi. Polisi yokka. N'amagye. Jati, swati, semwayi, yiso, diso, UPDF, bonna baweddeyo. Walabeko omuntu akwata ennyondo n'agamba ngenda kuba nsiri. Bwe kyabadde. Bwotula emundu zibusepeki zirwasa mayinja zikuba ennyonyi. Nga zigenze kutayiza beekalakaasa batakutte wadde omuggo. Ekyokulwanyisa kyokka ekyabadde ekyamaanyi lupapula. Abantu gye baze nako okwekalakaasa. Lupapula kigambo. Okiwulira. Naye nga gye baleese ekuba nnyonyi. Gye baleese mundu. Kakati. Tekwabadde kutya nambe emu nti ab'e Kenya nabo baagenda batwala kipapula. Bwe batuuka ne bamala okutuuka. Ekipapula nga bakitadde ku mmeeza. Ne bagamba naye ne pulezidenti aveeko. Anti pulezidenti Museveni wabaye abadde akulembedde abalwanyisa enguzi. Nga bwe yakutte bali bannamuju. Kitegeeza abadde ku baana abalwanyisa enguzi. Yali kakasirizza ddala nti era ali ku ndowooza y'abantu. Kati lwaki atulowoozesa nti ensonga y'abali entuufu nti bannamuju bali bajja ebintu byebyayagala oteekamu ssente mu bajeti. Ne bateekamu bwe bebalyako enguzi biyitewo. Ontegera kye nkugamba. Era naye ng'akaayana nti bajeti eno ekomewo. Saagisoma bulungi kubanga mwajjamu ebintu byange. Tebatulowoozesa bwe batyo. Nti olwaleero State House, I mean Parliament, yesinziddemu obubbi mu Uganda. Ate era ng'obubbi obusinga obunene buyita wakati Parliament okubba endala eba State House classified budgets oba files. Ezigenda nga zizo tezitunuddwamu. Awo tusinziira enguzi mu Uganda obunene nnyo weesinga. Bulijjo abanoonyereza batugamba poliisi. Bulijjo abanoonyereza ripoti z'okulya enguzi. Buno poliisi bwetwala busamba. Bagamba poliisi kitongole. Ekyo kyasinze okulya enguzi. Talina bwetwala. Bali abasajja batwala billions and billions. Poliisi buno bwetwala just omutwalo. Kintu kidogo omutwalo. Omutemukosa nakosa. Babafuludde. Sente bali abasajja zibatwala zikosa. Kubanga batwala sente ne bagamba nti batwala obuwumbi bitaano. Batwala eddwaliro. Okimanyi eddwaliro lyeruba waliri mu buwumbi triliyoni n'obuwumbi kati bisatu. Terinava musingi. Terinava musingi. Wabalize mba lidda mu ttaka. Teeka liri nkanda ground floors. Okiwulira. Kakati bw'otunuulira ebintu ng'ebyo, bw'oba otunuulidde nti basobola okuzimba okimanyi Health Center 3 esobola okukolebwa miliyoni bitaano. Kati mpuga bakayina mu nsa waawo. Akasobola okugenda mu bulu bagiraajanidde ebbanga nga gye baagala okuzimba bajeti ya miliyoni bitaano zennyini. Omuntu omu n'agiteekamu mu nsawo. Ono yagitadde mu nsawo n'akunnumba n'agamu ayisa amateeka. Okiwulira. Naye nga n'amateeka ge bayisa ge bageetuddeko kati sipiika alina ebintu bingi nnyo by'aziyiza. Naye aleme tulowoozesa nti mu palamenti ekyaliyo okuteesa nti just balina sikulipiti gye basoma.
yawandikibwa de tuddawo oba yatunulide kubiri emabega nti sekandi wajja yafuga ebisanja bibiri kadaga nafuga bibiri nga tewaliwo kulonda nga waliwo okulonda kakati wabanga waliwo okulonda lwaki kino kimulowoozesa nti ye yalina okuyita mwera kukijja ababadde beekalakaasa babadde bamugamba aveekokatiwano najja n'abalaga nti newe munaakola muti yabadde nga ddamu abeekalakaasa teri pulezidenti ali mu nsi erimu demokuraasi ayinza pulaninga kisanja kye batannamulonda ontegedde kye ŋŋamba olina kwogera kinyini kino ky'oliko wakiri yaligambye embuzayo emyezi bwe gitinve ku kisanja nga apulaningira kino ne bw'ogamba nti kino nkiina naye embuzayo ekirala kimu era we banakingi ekyo wenaamala okukiwangula bwenaamala okukifuga awo ndyoke nve ku bukulembeze mpaani mpona myuka ate alinga agamba ye yagaba alinga agamba wavaako yagaba kwaddako mbwa handi ngova eri vaisiwe siwe kiri abantu abagenda mu kalulu batuula ne baleeta kuba ne taibu ayinza okukwata kyali kuba vaisi bayinza nokuba bajja kuleeta mulala nnyo ontegedde kyenkugamba kati ye agamba atya nti yasaanidde awo olowooza atya kyayogeza speaker statement yakazitoka mas resign yakawulidde akakawulira akakawulira era nze ngenda kukugamba body language ye speaker eyogera bw'aba ayogera ebintu bino olaba nga mu body language ye efaanana okuswala ayinamu obuswavu ne ku maaso era kyovula waba ayogera ebintu bino ennaku zino bataddemu nnyo kaluba baagala balage nti balina obuyinza babidi kakati olw'okuba nti balaga nti balina obuyinza ate buli ali mu kifo ekibuusibwabuusibwa ekyo kyakola akozesa bidi alagalage nti mwe temulina kyakunkola nenaabyogera mutya kakati ekibafunyiza statimenti eno okumalamu abantu essuubi nti bantu balina gye balaga so bayinawo era yabuuziza you want me to live and go where kyovola awo osome statiment eri eyazawi ebadde egamba nti azawi mu statiment ye gye nawulidde yagambye abantu bano babbye nnyo eggwanga tebalina kye batabbye buli kimu bakyonoonye era bw'oba otunuulidde ebintu bye babbye weebiri ebitambula naye nga ate byali bigasa bantu nakugerezanga UCB eyajugula yali Suleiman Kigundu eyali bbulooka yali Salimu Sale ogula UCB baagitunda obuwumbi ndowooza 26 okugigula naye zaagigula zaali 11 kitegeeza nti bbulooka yayawula kinene okusinga ate zebagitunda kyokka ate bbulooka neyagigula ne bamala ne bagimugjako kati eyitibwa Sam Towers simanyi nannyiniyo kati Sam Towers eyo eyo UCB alina branches mu Uganda 6-8 pozi batonda ekikulu ne branchezizo nabo ziba zaagenda naye ng'eyo Amini yagituzimbira n'agituwa bubi banka y'abalimi yabwegase okitegeera kati mbadde nkuwa ekyokulabirako ekitono ennyo nti woba otunulidde akantu ng'aka kati nyennyo bwe katyo otegeera bano abantu bye batutte nti bajjawo ebintu ebigasa abanye ne batekawo ekigasa ki kati ono yagigula yaani era ani nanyini kyamutawaazi kati naye nga ate yatundibwa ekintu ekyali ekyeggwanga kyafuuka kya ne branches 6-8 tumanje zaakola ki kakati olwaleero azayi wakola statement n'agamba nti bano abantu kyebasigaza otubbako myaka kyebatasobola kyokka senga kyali kisoboka zanero walikedde ku makyanga gwe 98 ng'ofuuse Moses Ali nga yanoonyeemu egyange nga gyagenda dda waliwo firimu gye baazanyanga oli ajja n'atwala ku bulamu bwo esaawa ye neyeeyongerayo obulamu akuba nakuba n'atwala obulamu nga buli gwatta yeeyongera obulamu senga kyali bwekiti buli gwatta yeeyongera obulamu asenga kaakati bano ate bo balamu nnyo kuba kino bakikoze nnyo bakikoze okamala obukamazi senga bo balamu nnyo kyogamba abantu kati beeraliikirivu babanyunyuse basigaza bulamu zanero olaba ebiseera ebisinga obungi omululu gw'ensi guno abantu gwe bakola senga abantu bafuna endowooza ey'okubiri ne bamanya nti nno at the end of the day waliwo nanyini bulamu waliwo nanyini bulamu nti tolina pulaani ku bulamu buno lwaki nkugamba ensonga eno
abantu bakola omululu nga balinga bagenda okugenda n'ebintu. Nze nyinza okuwako abantu abadde abagaggawana eno nga bayogeza n'amaanyi naye nga mu kabuli nga bamuteeka mu ntaana ye wallahi ng'agenda nga talina kyeyagenda nakyo. Nga n'ebirala byonna ebyasigala waliwo omusajja bamuyitanga Shabani ye Shabani Bantariza yatuuka n'agamba nti ngaze babwa ayina nfuga atya ku nsi kuno. Nyina mundu zange satu emu ngiteeka mu nsonda endala njezizika endala ngiteeka ku mulyawo nga nfuluma. Okyowulira? Nyukira ka statement yako. Yagenda dda. Yeerabira nti talina buyinza ku bulamu bwe. Okyowulira? Yeerabira nti talina buyinza ku ki? Ku bulamu. Nti omuntu agende tayimu yonna. Kwegamba abantu tulala ng'okuwogera nga tujjukira nti ne ku nsi tuvaako. Of course tolina na buyinza kwegulumiza. Kakati ebiseera ebisinga obungi Katonda bwatyo bw'akola ebintu bye. Nti ebintu ebisinga obungi zanero tutuuka nga tukola ebintu bino, nga tutambula, nga tukola ebintu bino, nga tunyaga abantu, nga tubajonyeza. Naye osigazayo bbanga ki ku nsi? Of course nze neewuunya sitaani ng'amaze okuteeka ensiisira mu muntu amuleetera n'obujeemu. Bamuseveni baali badde mu tayimu yakwenenya nga n'ebirungi bye bakola tebigambika naye nga Falawo w'olaba nti yawakana mpaka kuzikirira mu nnyanja agaaliwo ddala naye yawakana mpaka kuzikirira mu nnyanja era gwe tuweewuunya bano ba mongo kukozesa nkola eyo gye bayogereramu nga balinga bagamba tebalivaawo omuntu omujeemu Katonda amuteekamu obujeemu. Ekitegeeza ggwe olabira ddala statement ya speaker ogamba nti aliwo n'ekisanja ekijja bujeemu ajemedde abeekalakaasa sainovu bujeemu anti omuntu abakanya eddoboozi ly'abantu abakanya eddoboozi lya Katonda ate oliwo agamba nti okwekalakaasa tekwajjumbiddwa kitegeeza kuba mu demokulaasi kiva ku ddoboozi lingi eddoboozi lye twalabye waliwo ayinza olaba nti eddoboozi lyabadde ttono nga silent majority yasigaddeyo ng'egamba bano balayika bayinoonyeza bala kuba sipiika ye agamba birabe naye bamugamba sipiika must resign bamulwanyisa lwakulwanyisa nkola za bisiyaga alaba nti eddoboozi tona batalaba zanero ng'ekibuga kijjudde mamba okuva eggulo limu abantu ne basituka bwe batyo Kamunye bwe yeegeza mu nkoko y'emirundi emingi emala n'egitwala. Ne bagamba ogisuzizza eggunju Kamunye agikutte agitadde lumu ejjanga egisobola. Olwaleero nalabye obunyivu bw'abantu nti bannayuganda nabo batandise okumera lulo. Batya. Bwebanga emmamba ezo zasuze mu kibuga abantu ne basituka ne bakiyingira bwe batyo lwe bagifunidde ddala era abantu bakooye collapson. Natunudde mu paalamenti nga ne mu paalamenti wennyini mulimu abakooye abaalindadde olunaku olwo abafunye n'omukisa nga ne vayisi waali sipiika tajja bakkiriza kubyogera nabalabye okitegeera nabalabye ne basituka mpolampola batandise ng'abasaaga naye baagenza okumala nga mesegi gye bawa yo yennyini eggumidde eyenguzi abo mwe bali mu paalamenti bangi naye nga bwe bagezaako okwogera sipiika bagamba no tula wansi wetondere n'abantu tekiri ku oda wetondere ne paalamenti eno okitegeera lwaki nti olumu sipiika atuka tayimu ng'afuga paalamenti eno ng'alinga afuga obwana bwe ate nga n'abaliyo batya sipiika ku lw'ekyojja mu miro era ky'ova olaba sisuubirayo weewaawo gye bali naye sisuubira nze bayinza mwesimbako bayinza kutuwa kituufu kuva mu paalamenti kubanga baalituwadde ekituufu ate be basinga okulya enguzi abantu abateesa mu paalamenti n'ennyanja be zikunkumuka enguzi beesimbiddeko ddala abaayitadde sipiika Kazito abo basemuju abo bansereko bano bampuuga okitegeera baseggona abantu abo baali badde basekikubo bani abaali tadde paalamenti Kazito be basooka otteekamu akakodyo era abo babalaba kantuntu jangu Asumani basaalirwa jangu abo batuulako enguzi kati omusajja yaliyimiridde gwabudu katuntu yasembayo tuteesa ddi mu paalamenti
Chogamba tamanyi kutesa. Omubusa busa. Chogamba zinesonge zitambula taziraba. Lekati yavubi ko muganda alyata yogera. No, bagamba ndino abagamba balya. Tebasoma tebamanyi era kyakibadde kinonyesa emikono era emikono wejalabise. Waliwo omubaka yaani luta maguzi. Nayagamba kati twagala tugende ku fulo. Abantu gamba tetwasomanga zino sente ziito babiki. Batubulira obusiru bwaffe bwe buli. Bali abasajja boyogeddeko bagezi. Balabira ddala nga bano abaleekaana. Bayinza oba tebategeera luzungu lwe baasoma. Anti bwe tuba tusindika omubaka tusuubira okukolayo etteeka eddungi. Niwabeerayo n'etteeka ebbi. Gwe kikulowoozesa nti ba slave trade tebalina mateeka mwe basuubulira baddu. Baalina n'apartheid yali tteeka e South Africa. Era ne Hitler yalina amateeka. Ng'era amateeka ago gasinziramu okukolamu. Naye gwe olowooza amateeka ago gaali malungi. Tusuubira MP gwe tulonze okukola amateeka amalungi mu Paalamenti. Naye bw'ogamba ffe twayisa amateeka tweriire sente zammwe tuzibbe. Etteeka eyo liba ddungi. Lisobola okuba etteeka naye nga B. Ky'ogamba age limit teyali tteeka. Ate term limit. Gonna gaali mateeka. Gaali gagasaba na Uganda. Iye. Gaali gagasa muntu omu. Namba mpozi ng'ogamba ogakyusa. Ogakyusa. Gaali gagasa omu. Ogateekawo gaali gagasaba na Uganda. Ng'amba wano mugakyusa. Awo wali obuzibu. Ogakyusa mu 2005 ne mu 2018. Gaali gagasa omuntu ogwo. Watu anoonyayo abantu abalina emyaka egikwatibwako nga mu Uganda mulimu omu. Omu. Abaali baagala okuba nga babuusa amateeka ago enkola ezo zonna zaali zikwata omuntu omu ku miliyoni anamu. Ebisanja ebifugibwa paalamenti ebyali bifugibwa eggwanga byali bikwatani omulala. Omu. Kakati ne bakireta nga kigasa omuntu atya. Kati etteeka eryo liba liyise mu paalamenti naye nga terigasa bannayuganda era libateeka. Kati mwami Mpuuga ffe twamuteeka wali ku banduulu. Era bwe baamala okuba ogoba zaake lwaki we baagobawo zaake ku bakamishona bwe ne biwa ekyojja mu miro. Nawulyamu Mpuuga ng'agamba nti zaake oyo omwana oyo teyakuzibwa. Kumbe baamaze eri okwegabira ssente. Gwe twali tusuubira obwerereza zaake nga naye olya asaidinze kusaidiya abali abakulu. Lwaki buli lwetuba twogera ku bintu bya nguzi buli ayogera enguzi agitunuulira ku Mpuuga yekka. Omanyi lwaki? Lwaki? Ky'oba otubuulira. Kati ngenda kubuulirayo olwaleero. Bw'olonda n'ogamba nti mwana wange kuuma ababbi abo. Bw'osanga ng'ababbi babbye naye ng'omwana wo gwe wadde okukuumawo osooka kubuuza mwana wo babbye batya. Kubanga bali kimanyiddwa wagenda omuteekawo ng'omanyi nti era bali basobola okubba. Kakati bwe kisanga ng'omwana wo yagabanye nabo. Bali bamanyiddwa nti babbi. Era teri abavunaana nkula yaabwe. Kubanga babbi eggwanga lino okuva ku ntandikwa mpaka kati. Tetuzinza na kugamba nti ate bano baazitutu batakimanyiddwa. Naye ono twamuteekawo nga tusuubira nti agenda bakuuma. Era waakiri ajja kujja akuba enduulu. Nti bano bayisa ssente bwe ziti zaakabalina ze baali bayisa najja n'atubuulirirawo. Waliwo ssente bwe ziti baagala zitwala. Kakati bwe tusanga nga waliwo eyazitutte tugamba yee ono yakoze atya. Kakati Mpuuga tumuvunaana. Obutasuuza bali munyago. Gwe musango gwe gwo. Tumuvunaana kwekobaana nabo. Okitegeera? Kuba bali twabamanyiira bo babbi. Kati tuvunaana Mpuuga okwekobaana nabo. Naga katutwalire ddala. Okitegeera kye nkugamba? Nkutegeera. So tetumuvunaana nti twamuyinako empalana. Twali tumwagala nnyo kye kyamuteesaawo. Naye twasuubira nti agenda tugamba ebifaawo. Kankubuuza ekirala nambe emu. Nkyali kwogera kwa sipiika. We yagambye mbu yaalinako ebisanja bibiri. Tewali nsonga emulemesa tukiringa ono tupawa. Ebyokukyusa obuyinza mu ggwanga bikola ebifo ebirala byonna ewalalawo. Waliwo ofiisi eremu byo gye bitajja kukola. Kakati bw'oba otunuulidde ebintu bino engeri gye babivugaavugamu. Sipiika kitegeeza ali comfort.
ali mu comfort zone wali. Bwaba ali mu comfort up that extent. Oyinza okulowoozesa abantu nti waliwo n'ekirala ekiyita. Ku sipiika oba ekiyita mu parliament kye beetegese okukola ku maanyi ago ge yabadde ayogeza. Bwe tugenda ku kye beetegese okukola ne nzirayo kwogera kw'otafiire. Nga nsaagala tutuuke kwogera kw'otafiire kati. Tusooke tugendeko awo ku mikono. Sekikubo yagifunye. Sipiika ayogera waati agamba nze wendi n'ekisanja ekijja. Ng'ate w'otunula obulungi eyes on the press. Olabanga emikono gya Sekikubo gino senga gikwata ba commissioner ne bagibwamu obwesige. Ani yakubiriza meeting kya person waawe. Ba commissioner baalimu basatu bokka. Nga baliwo ne lead of opposition nga baliwo ne speaker. Kitegeeza naye kibakimulya. Eyo meeting yalimu abantu. Bwe bajjamu wali ne bajjemu obwesige. Bwe batunulidde kubatuula ku meeting eya balina okubeerawo ne mateeka okukola ne ssente okuyita. Kuyina okubeerako speaker, vice we, kuyina okubeerako bakamishona basatu aba NRM, omu owa NUP, kuyina okubeerako lead of opposition, kubeerako prime minister, kubeerako chief whip, kubeerako ani omulala owa finance, kubeerako babeerawo balinga 10 or 12 abalina otula kakiiko ako. Kukana akaatula baali bameka? Ku kakiiko kano abaatula okwegabira ssente zino, kwaliko abantu abo. Bataano. Kwaliko bakamishona ba NRM basatu. Kwaliko ebiseera ebyo eyali vice eyali chief lead of opposition. Eyali loop omu. Kwaliko ne speaker omu era kaatula mugundi za speaker. Baali abo. Etegeeza se kwaliko na wa finance. Sekikubo wakigusa. Speaker byagamba mbu no nkyalirawo n'ekisanja ekijja. Anti Sekikubo wakigusa. Tusooka ne twebuuza baani abaatula kakiiko ako okwegabira ssente zitali mu mateeka. Obeza obubbi. Bwe tumanya nti baali bana era abaana abo bokka baafuna. Abaana bano nga bafuna. Ani yabakulira? Ono owookutaano yali afuna ki? Kye yaweerako abaana bano ebina n'ebitaano ebitaano. Owookutaano yali afuna ki? Awo ne tubuuza ekibuuzo ekyo. Osooka ky'ogamba ye yatuula awo, loopu n'atwala ebitaano, bali ne batwala ebina. Ye n'abagamba mbaagala nnyo bannaye mbawadde mweraba. Kisobokaani kuba palamenta ne exhibition temwogerako. Atuwuliriza. Onaagenda okumaliriza zino we zaalaga. Nge yali waawo kyawerako bano ekyojja mu miro. Ojja kukitya bw'oli kiwulira. Bwe kiri bati gusse. Bwe kiri gukka. Era ye. Kino kya Sekikubo senga kituyamba ne kijja ku floor ya parliament. Bali olubajjamu obwesigwa bwe pachovola baye yengabe enkulu okukirwanyisa. Awe mbadde njagala okubuuliza. Olabayo Sekikubo in any way in the slightest way okuba successful walinga emikono gitudde ebbanga lino lyonna tekisoboka nga ne speaker weyewera nti n'ekisanja ekijjakisoboka waakiri ajjagaba enguzi gy'atagabangako ate olw'okuba nti n'abaamaanyi mu paalamenti omanyi ngenda kubuulyayo ekizibu kimu kye tulina mu paalamenti eyo kanti kikubo ly olwaleero kati kibanga kuleeta muntu ku pano nga omuntu oyo gw'oleese mu yabayaba newankubadde alina olumu gy'ayogerera ne balabanga w'amaanyi naye ng'omuleese nga mu yabayaba naye nga azaaga okugasimbagana ne bakafulu okiwulira gwe waleese ku pano aze gasimbagana na wayiswa mufumbiro asanze nnamba emu asanze entambi n'omunyiga waawo otegera kyenkugamba asanze junior asanze kuba n'omwana oli kasiri naye mulungi okitegeera mwebali abalungi bangi nnyo okitegeera kakati n'omuteeka waawo omuntu oyo genda omujja okumuleeta omuteekamu omusuula nti aze omusudde mu mboozi mukati oba omusudde wa agenda okutuuka bw'ati nti bwageraageranya bano bonna bafaluku ali baani abantu abo bonna kubanga obalaba n'ogaba gundi onagusa bulungi ensonga kakati omuntu oyo ogenda okulaba ayinza obutamalaako nti reasoning ye ebibuuzo byabuuzibwa ayinza otuuka time n'akola ki n'atankanatankanamu oba olumu ne bimulemerera ontegeera kakati mu paalamenti tulina ekizibu kimu tulina bakafulu abo abeesunsula
Wajitakera. Banzengo Muganda. Bantambi bakuli. Banambe mubakuli besu nsula. Bamba wabakuli nebesu nsula. Kati webesu nsula. Atebe kolapso neneba kuata. Bari kolapti nyo. Kakati wa imi ya kuparlamenti. Obo chagu sensonga yo. Neenga gwe. Ensonga choi na mutwe. Chitufu. Tosobola na ye ogenda gasimbagana ne Katuntu Asumani basalirwa ogasimbagana ne Semuju ogasimbagana na Nsereko oyina Mpuuga oyina Mwanga Kivumbi oyina okitegeera abasajja boyina balwizoninga ate olumunga n'olusungu baguze olwa nkumi ezo lugenda kugwako mangu wataddeko lwayaka oluzungu lwayaka lugwawo. Ensonga ye wajitegedde. Naye wajikurami nze oba n'ogiteekateeka mu luzungu lw'olinawo lw'ebbiri olutonotono. Sigamba nti toli muyivu, oli muyivu. Naye oluzungu lwa nkumi bbiri lwerwo. Lwayiga. Abasajja balina lwa kawumbi. Kakati oluzungu omusajja ayimiridde alina lwa kawumbi. Oba wakatandika oti ng'ekibuuzo kyakkuba kiva ku sikulipiti yo. Bintu bya mateeka wali mu kkooti. Ekibuuzo Nsereko yayimiridde olwo. Akubuuza ekibuuzo ara yakatula ati Asumani n'akuzzaamu. Ekiwulira. Kakati ono alinayo oluzungu lw'ebbiri. Dutuka tayimu ne lugwawo ne kawoninga. Owera akatala kaaka. Kati we kawoninga. Oba tokyasobola kugusa nsonga kubali abasajja ababbi kubanga bali okwegaadinga baalondamu abamanyi ne babagaadinga era. Okitegeera babeerawo mabega waabwe. Kati olowooza. Senga sipiko oyo kuba sipika bwe sirungi nnyo kakati kuba sipika we nwo mulabe oyo senga oza yagasimbagana kuba sajjabo ngabo nabali agenesti ye ngabali agenesti ye ngera bagusa ensonga y'abantu senga wali olowooza senga taliwo negeza katukize mupira ndi Uganda versus Spain. Abasajja bakuba tat ekibo kiri. Tugenda okulaba akose kikubo ne banne ng'ensonga mu butuufu baza okulwanirira eggwanga. Omanyi lwaki? Naye nga babakuba emipiira babasunda pesa ku pesa. Omanyi lwaki Messi yalinga w'amaanyi nnyo ebbanga lyonna eryo oba Ronaldo. Nti Messi yayinanga abasajja abaali basobola okubeera nga ba world player of the year. Kubanga abamuliikirizanga naye nga naye bamuli Messi nga nabo batasambye nnyo mu match yagenda okuvaamu era nga bagamba nti Messi era play of the match kubanga bw'oba otunulidde Xavi nga yasamba omupiira bwe gutyo Iniesta Manuel nawe yatwala ekikopo nga pasi zeyina mu sizoni eyo Xavi ng'omuntu omu yazikubye. Xavi. Pasi mani kutona ku season yeye. Season number. Xavi yali azina. Muntu omu. Kakati ngo ina Iniesta. Ngo ina baswalezi abajjawo. Ngo ina basagyo Busquets. Ochulira. Kakati bobo tunulide ebyete byaliko bazilatani baani. Ochulira. Kati bobo tunulide engeri egundi bya tambulangamu. Oja kwesa banejima. Oja kwesanga nti. Bokola ekintu ekirungi. Nti basobola gaadinga ono n'afeeka ng'omulungi. Ekitegeeza nina kyendabye wano ng'onnyonnyola Eye on the Press. Ssekikubo yagguse emikono. Omupiira n'aguteeka wali mu ntabwe ku Paalamenti. Tegunnatuuka naye gugenda tuuka. Wabula abasajja bali olw'okuba balina mungi basobola ogukuba ne weekuba olugolo ne bavaawo nga batukudde. Era ne bagamba. Ssekikubo yalese teyabitegeera. Ne bagamba nti tebangako na nguzi. Tebangako na nguzi. Abasajja ne beenaaza. Ne beenaaza. Kooti y'abantu egamba mwali enguzi. Kooti eri eya Paalamenti egamba. Ontegedde. Baba wayiriza tebangako na nguzi. Ekyo kisoboka bulungi mu Paalamenti era Ssekikubo kyali kakinza obutayitaawo. Kubanga bwe kiva ku bakamishona ani yaliwo nga bakamishona bafuna. Speaker. Kakati ky'ogamba bayinza okukkiriza. Ate nga Speaker amaze n'okwewera nti n'ekisanja ekijja adda. Bojawo sipiika totandika kunoonyereza bano baazitwala batya era sipiika yazibawanga atya kati bayinza okukkiriza kituukeeyo kyovola waabwe bafiirawo bagenda gukuba epeesa era naye kiba kituyambye ensi okulaba
Etegeza koti yaba ntugwe ya sala. Hey. Tetunula mkoti ye bitabu. Tetuwa gala fukulaba. Mm. Kamalo chikubulila. Abantu balabe. Tetuli kusaidi emu. Mm. Na parliament. Tetuli kusaidi emu. Na government. Mm. Bali ya ndoza ya abuendala nyo. Kundoza ya fabantu. Chovola ba. Baba luana bagamba. Mujemu. Amaluwa lido. Na ambulance. Mm. Wachi ni mutekemu sente za angeza penalty. Ontegera. Gwe enorwani la health center 4. Hey. Omusajja ya gamba muongeze kusente zo kujanjabiwe Canada. Staff ayo kudwayo lya wa. Agamba lete nyonyi. Ene twala ku express ya ambulance enezi tula hey. Okuba wano. Hey. Tuke mangu mbazungu. Hey. Ona agamba twagala dwaliro wano nti era bana eri ambe bonna. Sibi abonna. Tibina imukwatira ko bimukwatira ko wa. Kubanga iboba chimanyi nti bakola amalwaliro amabi era mutajanjabiwa bantu. Mm. Nalaba kaba sajja babiri ba president bano bafudde fenda tulaba. Mm. E yali owagana go bayitanga Rawlings. Mm. Eh? Mm. Yagana kujanjabirwe bulaya nagamba baba bazimba amalwaliro babi mugana. Mm. Ngata sola gajanjabirwamo atola abateesobola wachi likafirawo. Omula yali Magufuli. Ne yajanjabirwa Tanzania. Eh. Loko down si ya muko hata huko. Ah, kozi yali yikana no jiteekawo. Ya ina no busobozo bugenda mugwangi dali nali yagala. Niyo nkwadi ya lilo kudawuni. Olumu mbeirao ni ngamba. Mm. Government ibo official wafayu ni wagamba. Tuba zimbi dama rwayo, tuba zimbi dama somero. Mm. Mumba nile tureso ni ngamba. Mm. Nili wajite wa isi teka. Ndi wabango ukula. Ngira sengatu zula ndi ukula mu government. Ni inga wana wote wasomera masomero ka government. Ujibu wa mwabu esigi. Kwa engeri yoke yoku tereze bintu ya wagamba. Tubiwa koledi. Mm. Nga tofumba mire no tajiria no ngabula nambe muno ngamba. Mere yo nunjiria ngate kugotumize iyo ku luwombo zanero kankubulye cha olwalero. Mm. Omanyi nakuba ko kotochi masomero nenjagalo chiwulirize bulunjo olwalero kitegere. Mm. Omanyi lwachi amasomero gano bachikola ekintu ekyo ngechachi ekyo batekawo kati class abo bayina je bayina okusomera. Mm. Naba nafuna emirimba bayina je bayina okusomera. Mm. Omanyi lwachi bakola bwe batyo. Mm. Olusalu salulu Omanyi Minister of Education kati chekola. Mm. Eh? Basoka ne batunula ne batekawa masomero aga gasunsula mbana. Na yenga waliwo abana abagenda masomero ago owanga watanyiza nyo olwobugezi. Mm. Ontegera chenkugamba. Mm. Kati bakola akakodyo kalo. Era kano bakakola ne mu primary. Mm. Wa omanya masomero kati wabanja district ya Singa mu primary. Mm-hmm. Okolo bulungi. Mwali muntu ngamo. District. Hey. Hey. Mwalimu mukono. Mm. Hey. Mtu nga musebo ya Singa Kampala. Ah, ne Singa ne wachiso. Bali na masomo. Okolo bulungi. Mu primary nga fetu mali. Ya Singa ne wachiso mukono ye gatawawo. Mukono ndoze yakulembera yo yabasukako. Mm. Ne muddamu muli muntu ngamo, muli muzikabale, muli muzani. Kati muli munezi Kampala nezi wachiso. Kakati ngenda kuwa kakodewe katambula. Katambula kati. Banonga bamazo kola masomero gabwe. Mm. Bata niso kusunsula, ababa vasomera wana, abagaga vasomera wana. Mm. Chebakola, nebadira mkugolo la kubanga tuja genda kubisaba. Mm. Nebadira masomero geyo mwestani. Mm. Nebagali itanga abana bafuna bomeka. Bona bona. Kakati nga mamazo kutajetinga masomero, nti zino zina magunga, mm. zichibuli, mm. zichisubi, mm. zibudo, zani, mm. zisaba bomeka. Bona. Nebagama nti omulenzi tutwala butano. Omwala tutwala mukaga tukomawo obo mulenzi tutwala buna omwala tutwala bumeka butanga kakati bayagala batyo kujja abana ba mu masomero ago. Mm. Je bali besibye nawo amasomero ago gabeyi nemo badde mu watanya mutwala ya abana bamwe. Mm. abesobola koko. Mm. Kati che bakola omwana wa ajita gwengo mugoberedde okuvema beganga abadde afuna butano kubuna kubuna. Mm. Kati omwana wona ajitanga ayitidde ku munana. Mm. Na yafunye first grade. Mm. Noga mba chila kabia abadde bizibu. Mm. Ni ayitide ku munana yabadde asomera ebuyege yabadde asomera ene Kampala mu wachiso mu Masaka mu wa mujinja. Mm. Ayitide ku munana. Mm. Kakati gali amasomero galangiride nti tutwala butano na bumeka na buna. Kati abana abaveri entungamo abava kabali abavambalala uwa ne bajira kubuna kubumeka kubuta ne bajja ne babooking amasomero gano. Mm. Bwe bamalo chikola Minister of Education Neisa. Mm. Eteka
ndisenga simuli rangirira ochuria of course bagenda chite sako ne parliament senga simuli rangirira ntukoma ku butano registration we bali tuka mu registration ya unable ingabala ba esomere eryo lyalangirira ntikoma ku butano ate ne basanga muzanero nga yayingira yafuna musanvu ba munana ate nga gundi baga amantife tutwala butano na buna kuyitagenda registeringa unable mbulwachi esomero lyali likoma ku butano lyali timba babala nyingira babala byosomye olo babala nyingira wayingira otya olo batandika nokuwa kanya ochulira uwo mwana asobola funa 10 mu piero era na jeno era bachikolanga na jeno na ayita bulungi kolego obaku era nasinga nabafuna obuna ochulira kati bo bachikola bwe batyo basobola kuleta abantu bayibali abo obuna nabo obutano era bafikisinga masomero gano gamanyina mwaka wenda zina magunga zibuddo zikisubizani nanga bebajuddewo kakati owuwo bamukasuke avewo kubanga mwalanga buna kitegeza kibuli ngeri gye yagamba nti ndotukoma ku mukaga owo munana wadde yafuna first grade bata ina chance esomerayo olega tulabye kafunye omwenda wano oba 10 nasinge yayingidde n'obuna bakujje mirimu ne muzibasabirize Wow. Ezama somera gategerekeka. Boza ategana masomera gategerekeka. Ate wofulina basale ya university. Kakati bwe batwe babale byobufuzi. Ndi amasomero gayingiramu byobufuzi. Engiri giba najja abana banabo mu central mu masomero gana atagogerwa kaga amanya. Gimbadde mwesibye munti nze ndi we buddo. Nze ndi we kisubi nze ndi we katende. Nawulirako n'abantu. Omwana wa somera wa ne Kampala bulungi. Ne registration no mutwale. Nakapiripiriti kati nakapiriti we waji bakinga baji makinga ku level ya wansi kati ono mwana ne wadafuna muenda munana watuka wali afuna obuna district ne muleta emuleta bulungi ngaka kodi bakakozesa nyozo muntu agamba najja ku district tainayo obi tainayo chikuba yajja buzi kutula bibuli yes kakati ebisede bisinga obungi government eno Gobo tunuida abantu bane nkola jibakolamu. Tabena kintu kibakola mbuno bayagaliza abantu bayamba. Aa bete kako shirudi akakundi kabwe, ka group kabwe. Nabutia bwe basobola okufuga gwanga lino difirako. Kubanga gobo tunulide. Gola mu 7 ayine tekateke vako bokulembeze. Nze sira bana emanyi waberawo okulonda byake. Naye gwe twala banga tayina tekateka ya kalulu. Ya kalulu. Eh. Why? Namemu. Gwe obyola bazolumu basina bila babulungi. Bachi abiyetegereza. Tayina ntekateke eva kubukulembeze nkiraba. Nati tayina ntekateka yakalu. Oi, katugende ekiregeza ekyase kikubo, kyetubale tugamba nti emikono biki biki gusi. Omazo okutula yagenda tusunde pesa. Etegeza koti y'abantu esigale na musango gwe yasala. Tujja kuyitawo. Tegeza ako kulimba wali. Chovola mpuga abamugumu awo. Ngayogera. Kuba manye bili awo. Tukisobola yitawo. Waliwo kana akatambi akatambula ka General Tafiri. We fought for democracy. The right to choose my leader. And on this, I have had voices in parliament saying the president should be elected by parties. David, I respect that view of yours, but I don't share it. Tell your colleagues who are peddling that idea, that they should be humble enough to understand why those of us who framed the Constitution said the president shall be elected by the people, and not only the people, but with 51% of the population. We were not stupid to insist that it should be 51%. Why are they humble enough to consult those of us who are there? Why did you do this stupid thing? That was my belief. It's my belief. It will be my belief until the last post. Last post in the army leaves the people they blow when you are going down the grave. Ah. Obadombu uzandi, olaba we ntegeka ya kalulu. Obe yokuchusa mobu yinza mokalulu. Ah, omukulu mpuga. Yavayo na agamba twetaage nnongo yosereza mukulona. Iranga agamba tufunewo kinte kateeka. Engambo nezitandika okuyita ndoza yalineyo yo mau. Nga bagamba nti abantu gabagamba bali abantu bagamba. Akaluka noketugenda mu akensi yonna netugenda mu campaign.
mubera mu political violence nyingi mba mu kutingana mu ba mu biki ngabakulu they are of a view tyo kulonda kudde wali mu parliament ngabantu mulonda be MP ekibina kisinga ababaka abangi ndoza abakikulira yafuka president notafira byogedde kombo naye mu parliament azabi wulira otafira nakuzi na inegeri jayogeramu juzi yayogera na gamba abali enguzi ne bagamba baba bidde bichi ebyo tetubirwaniranga ko katalese ne kino general otafira akati zanero gonya bwe kubuliranga ebifa mu nyanja to wakana olwanga bwo kuwakana kubanga yebese muntu obo nera bebiliyo era bwe gamanga nti mu nyanja waliyo bino naye nga gonya yo kunyumiza ebifa mu nyanja gwatana nakayo to wakananga bino tafira alinga abyerogoza naye nga bitufu era yabiwulidde sina kindi n'enteekateeka yagirabyeko naye omanyi waliwo omuntu atambulira mu ligimu embi oba ku mulembe omubi naye ng'olumu ebirowoozo bye byali badde birungi omusajja oyo omulaba General Tafire ebiseera ebisinga obungi alina ekikyuka mu ba movement tamala gakkiriranya kyovala n'amasasi ga bugingo ye yagabakanya abalabe bagakkiririza naye agamaze simala gayogera bye sitegedde ekyowulira lwaki nkugamba ekintu ekyo mpuga abadde alina ekiteekateeka kyavuga okulonda kusana munyongosereza bulabula nga wabadde abivuga ogambe nongosereza kiki kyebugerako era mpuga kijakyagira ongambye gonya wekubulira ekirebanga mpuga alina nekyayogera tetujja kwetaba bwetabi mu kalulu kutuusa mukolo ntegeera yeeno gyaleeta yakamba ayagala n'abaebweru balonde ekino ekintu kyennyini Museveni nga wenagamba nti yasoma nnyo akatabo k'obote era empapula nyingi yazikuulamu ate mmwe mbasaasidde eri sowing the mustard seed original mpulira tekyaneetali original naye yo yennyini fe abagigula fe abagiyina feka ate naffe tetugigaba kusira baasi bagijjamu bakizuula nti mwalimu ebituli bingi kati ng'abantu bajja kubuuka nnyo omupiira baali bagwekubye kati fe abagisigaza fe abagisomako ne tubabuulira ebitonotono ebyalimu mu mwaka gwa 1980 waliwo akalulu akaali mu Uganda era Paul Mwanga yali chairman of Electoral Commission Museveni yeesimbirawo mu kibiina kye baayitanga UPM enkola ye yali ey'okwesimbawo mu bibiina by then kyali nti omuntu asinga majority alondeddwa asinziza ababaka abangi aleeta direct president era ke kakodyo ke baayitamu okubanga Obote yali yawangangusibwa okomyawo Obote direct oyinza okwebuza nti Obote tu yakomawo ddi okufuga Uganda teyakuba mundu mbu yakomawo mbu yekera bwe bakozesa ba Paul Mwanga okugaadingaawo Obote tu naakomawo olw'okuba nti UPC bagirangirira nti yewangudde mu buli ngeri UPC nga yina okuleeta omuntu akoze atya kano akakodyo bagenda kakozesa mu paalamenti kubanga baagala bajjawo ne opposition batya ngenda kikunnyonnyola olwaleero abantu bagenda kitegeera bwe mala okukinyonnyola baagala olaba eno pirawo ye Pierre Oyu kakati Pierre Oyu bwejja egenda kujja ngezenga ekibiina ky'ebyobufuzi UPM gyembadde nonya bagiyitanga Uganda Patriotic Movement yes ate noyoki Pierre Oyu yeki Patriotic League of Uganda kakati bakyusa bukyusa mu bigambo bino kyenkana yeemu nandi nange woyogedde Pierre Oyu ne ngamba ekiwulira kakati emu yokka gye bajjako ekiwulira ne bagifuula yu kati ne bakyusakyusa Patriotic Uganda Kati... Patriotic Movement. Aha. Ye ya Pierre Oyu ya Museveni. Aha. General Muhoozi ye nagamba Pierre Oyu Patriotic League of Uganda. Ontegedde. Patriotic ye keyword. Okay. Ye keyword. Kakati ebiseera ebisinga obungi bwe bakola ekintu kino nti baagala badire ekibiina kino kisobola okujja mu byobufuzi mu 2026. Era ne bakozesa akakodyo kaabwe aka movement okuddira abantu ba movement abazze mu parliament naye kati ne batoola ku kweri gundi gye bayina basobola okugamba nti kakati tulina aba movement ebikumi bimeka bisatu mu ameka mwataano jjako 15 kibe kya Pierre Oyu independent bazze 7
abasiga doba move ba NUP automatically Pierre U yebeze mu parliament nga yina majority galido of opposition kakati NUP nevao kati wefuka lead of opposition eh chiri mu parliament olu eh bwefuka lead of opposition ne movement mweli eh kakati batandiko olu batandika lope abira wa Pierre U ne movement yefuga bira nayo Pierre U ontegera chenko gamba chebagala chechiita twa chali abawakanywa duba kubirinduru kubanga ne lope akiriza movement byekoze echi byesizo bagovernment byisiza kakati bat twaika akakodi yako mu parliament basobolo kateka mu parliament nkuwadde side emu side eyo kubiri baleteteka linongebulu mwaka gumo kulonda kutuke era mpuga naliisa nga olaba la fairo majezi weyaisa lili bashulira bamala okuliisa bwe pa ne bateka ku parliament kubanga bayinako majority ati president Museveni akimanyi bulungi nti parliament bwaisize ebintu ekyo balayo twatu senti tujikendezeko yakirayidde naga mwache bakendeza ku misala naye tebamanyi na mugaso ga parliament eyo gweyina kuba omugaso ogusinga gasaye olw'okuba parliament majority kyekikola ate ng'oyinza okwewuunya western yokka western region evuganya na bitundu bya ggwanga bisigalidde evuganya northern ne central ne eastern mubabaka kuba yina babaka ndoza balinga 2007 2008 kubitaana 2009 ontegera kye nkugamba kakati olwaleero bwe tuba tutunuulidde parliament eno n'otunulya otafiro ono byayogera otafiro ebiseera ebisinga obungi ayogera mutima gwe na kituufu lwakuba nti ebikolwa bye bikyukana olwaligimu gyalimu ne byakoleramu olumu yabbira naye yalimu ak'obuntu otafiro yakubuuzizza olowooza ba baatuula nga bakola constitution ne bagamba nti abantu be bayina okulonda president bagambye abantu bali basiru okola constitution eyo n'agamba tekikomana ku bantu mpulidde bulungi nnyo ng'okazannya wabula majority y'abantu nga bayina okuwera ebitundu 5 mu kimu ku buli 10 51% sikuwangula buwanguzi sikuwangula 40-30-20-10 olina okuweza 5 ebitundu 5 mu kimu kitegeeza wemuba muzemaganye nga buli omu awangu donali n'asatu ono abiri ono biki bagamba abasinze ababiri eraddeyo bwe baali bayogera ku kintu ekyo agambye tebalowooza nti no president analondebwa nga 1% no wabula ajja kulondebwa abantu ebitundu 5 mu kimu ku buli 10 kati bano abakikulebbeesa bakirete mu parliament nti baagala okukozesa akakodyo akaleetwa bote kuba bote teyalina buwagizi mu Uganda ng'akomawo omulundi ogw'okubiri mu 8 kyenkugambye nti akatabako Museveni yakakulamu empapula te yakateeka nnyo mukake akakodya ako kenyini kayagala okukozesa kubanga mu 8 tukimanyi bulungi nti DP yawangula naye semwogere n'agenda entebe yewali ofiisi za gavumenti Paul Mwanga gye yatuulanga okunoona obuwanguzi bwe yali atuuseeko omusajja yamubuuza wembuku oyinza obofulumya olujja olwo kubanga Paul Mwanga yeegatta n'aba UPC okutwala obuwanguzi bwa DP Paul Mwanga ye yali wa kibiina ki yali wa UPC yeyali chairman of electoral commission ashuulira era ngenda kubuulira ekyewuunyisa President Museveni eyalondebwa by then nga n'abantu bayinza okuba tebaamulonda kubanga ndowooza mu kalulu ako yali afunye 1% ayinza okuba teyaweza na 1% teyagiweza yafubutuka n'agenda ewakabanga Ssemwogere n'amugamba abatubbye akalulu Ssemwogere n'ambuuza naye ng'ate weewuunye bw'oba otunuulidde ebintu byonna ebyatambula okuva ku mulembe gwa Amin Museveni yali musaale mu kujjako gavumenti ya Amin ng'akozesa abayeekera oba abatujju eseeru baali babalanga batujju be bayitanga ba Afronasa era mu 1979 omwami oyo ye yakulembera ekibinja ekyayita ekikagate okuba Amin omujjako era
omwami oyo yali musali okukirizisa Nyerere okuba wa maje okujja okukuba Amini mujjako chovaya mukatabo akama gamba nti Amini yamufugako enaku satu nafubutuka ebyo biri mukatabo ke munyine tiyalaba oba nafuga ati oba ati yategerawo naye nakufuga bubi ah yagenda okuwamba Amini yagenda okuwamba obote ayinza okuba yasoka busosi Museveni kuwamba obote nga ne Museveni yali mulukwe kubanga Museveni by that time yali wabavubuka owa state ku mulembe gw'obote kakati Amini byanoonyanga okukwatira ddala abaali bafuga eggwanga obubi abaali bajonyesa Museveni yaliko otegedde obulungi y'ensonga lwaki yafubutuka kakati bwagananaga Ssemwogere nti batubye akalulu Ssemwogere yagamba tulinde ebisanja biggweko tuddemu tukole ki tuvuganye ono yayingira mu nsiko era ekisanja ekyo kyagenda okugwako kye baalonda Museveni ng'agenze kuwamba ontegera kyenkugamba kakati ebiseera ebisinga obungi Museveni waleeta akalulu ako amanyi engeri gye baakomyawo obote mu kakodi ako era mugezi nnyo akimanyi nti olw'okuba baakomyawo obote mu kakodi ako kasobola okuyisawo mutabani we okumuteeka mu ntebe kuba Museveni ekituufu akooye waliwo abatunuulira ye nti zino zonna enteekateeka nga etwalabye Joe Biden nga amaanyi gamuwedde kuba go gabutonde osobola oba n'amagezi nga olabawo no Justice Kanayamba ayogera ebintu by'abagezi musajja mugezi nnyo naye akaddiye nayo katwala abagamba naye kuba abantu bagamba Museveni ye wakufuga paka lasiti nga we yayogera ayinza obutafuga paka lasiti kati nga bagamba ayinza okuba yepimyemu nagamba ebintu ebyatuuse ku Biden bino bantu nebakulaba nti okooye byazze lwakuba yalina okkakasa abantu ova ku nnyonyi bwokka naye woobeera n'abavubuka abo n'obagamba mugende eri mukube kampeyini gwe muwangule munderera obuwanguzi nze nja kukola kulayira kuba ne Biden senga kampeyini za Amerika tezaalimu kulinnya nnyonyi buli lunaku genda mu state senga akyali mu kalulu neza Uganda bwe ziri kati neza Uganda Museveni akyalina amaanyi agatalaga Uganda enamba ngaate mu covid yagezesaako kati nabagamba kinzika okubanga akooye okukoowa okwo anoonya engeri ennyangu gy'asobola okukatwala ate n'ekyokubiri ekisembayo luli Museveni abadde abba akalulu ng'abantu tebamuwa naye ng'alinayo abamuwa ekituufu kiri nti n'abaali bamuwa kati bamukoowa sebo omusajja yabadde n'abantu bangi Museveni yasigaza bakasolo bokka andi kati yajja kubuuza weba tebamuwa kijja kitya nga mu paalamenti yasingamu abangi naye akimanya engeri gye bayitamu kati yumbu ke kino kye bali okukukusa otafiire kyayogerako naye waabanga otafiire akyogeddeko olaba waliwo ekiyinza kiziyiza omanyi lwaki ndaba ndino wayinza obutaba kiziyiza wayiseko ku paalamenti mu kibuga tolaba nga bagigeza eringa kisaawe kya mupiira ekigejja ate ogamba ekisaawe ky'omupiira kigejje ate abawagizi mujje batono anti omanyi wali Shimoni olaba ekizimbe ekyekyo bata kingidomu kingidomu Kampala okimanyi kyonna paalamenti yakipangisa obadde tokimanyi nkimanyi woofiisi z'ababaka waliwo n'abatagigendangamu naye nga basasulirwa woofiisi awo ku kizimbe ekyo okay so paalamenti esobola okgejjanga ezisinga woofiisi za kuba buli mubaka alina oba ne woofiisi n'okufunda yatufundako paalamenti eyo twagizimba nga terina kusukka abantu ndowooza bisatu gamba baagizimba tewaliiwo nga bagizimba anti nze ndi munnayuganda okay. Abakikola ku mulembe guli bakolanga ku ssente z'amuwi wa musolo era nga bapulaningidde nze okiwulira onoonya engeri bw'obeera mu bagizimba mwendi ddala kale genda maa okiwulira kakati olw'okuba nti ndi munnayuganda era bw'oba otunuulidde ŋŋenda kukubuulira dola bw'oba ogitunuulidde emitwe egiriko dola ez'enjawulo kuliko ba Benjamin ani ba Franklin kuliko ba Washington bichi bangi emitwe egiriko dola ez'enjawulo olwaleero bwe tuba twogera ku dola emaze mu financial basket emyaka kati giringa 88 nga yesinga okuzitowa yesinga amaanyi ekiwulira
kakati webe maze mu financial basket emyaka ejo olwa lero abakola dole iyo okutuka mu financial basket nga yesinga amanyi omanyi wenbanjo gera kumanyi sigamba value sigamba kwa gamba njogera ku value amanyi tuchitwale nti njogera stability buli wamunga bajikiriza okitegedde bulungi nga because pound ejja kuba ya waguru yule ejja kuba ya waguru awalone bisente bya kwiti nga bya amanyi bya amanyi na ye acceptability na ye olwale njogera jiwo omuntu ajikira olwale ro dollar ye sente singo kola munsi yonna nti okimanyi ano omuntu omwa pound nga tajimanyi chitufu Chitofu. Nete lugo kwa $1 nataka nti no dollar. Ne walugo inzo kwa pound nagamba fanana bweti katajira bangana ko. Ese chitofu soko vye go inzo kuwa. Sila banga ko ku pound. Ah kakati. Ne dollars ikute ko. Kakati katugo webuze. Boba katinga zanero gwatala banga ko pound. Olwa tola banga batajira banga ko banji nyo. Banji. Bona bali wano kuda final chana. Boba nga batajira banga ko. Rina wasajja fa bali ewe. Abatambudde. Nze nyino omukisa. Njira banyo. Poundi. Njira banyo. Saka ya kuwa ko ku pound. Nze njira banyo kubanga. Nze nyina ba mama bange ne baganda bange ababere bungereze yera batiro kujja nazo nyina banyinaze ababere bungereze nyina baba bakuru bange ba mama bange batiro kujja nazo era olumwa kuwamu na gagendo vungisemu obagendo kwate ko katenze nzira balaba nnyo nyina le mikwano janga abere bungereze yolumu bajjane bampamuko bachuli laga ni banjo chayo ka poundi naye abantu banji tebagira bangako era nali ne munywanyi wange mawa waliwe ya jimu wa ya 5 nambuza chichi kino baadaye abali ku da final chat ngawe ndabagamba siri nyaga kunyonyi ne bujininyisa mulo siku ataka ku poundi chukanga ate waliwo bakwanu banga abazi wano ne bangama tuvudde UK ne banjo cha yee cha bidi cha Uganda olamu njo che poundi aha njira beko kakati nti ne dollar bwetu kati dollar yakola eina value munse zenja wulo of course munsi yonna bajikiriza kakati omuganyulo ogwo gujirimu ense ye girimu nti ebisere bisinga obunjo manyi nti Uganda enyiga nnyo oba China zinyiga nnyo nga ziwoze Uganda naye nga baga nti bajiwoze dola emitwalo bajiwoze miliyoni za dola nkaga atenga tuweze ku China miliyoni za dola nkaga naye nga tatuweze ku China nenga ate etuweze mu dola ontegera chenkugamba kati ebisere bisinga obungi ekyo ekintu ekyo omuganyulo ogwo oguwulira okumanya dola ya amaanyi mwabali mu kibuga mpulira waliwo n'abasuubuzi be baali bagamba lwendi mumusasule mu dola si baali ba bwotuuka ku bizimbe nga bino byabasudiiru bano abasajja ababibbi ba Drake baani lenti bamusasula mu dola toleta mitwalo gya 3 mbu era ye yabala nagamba nti njagala sente za dola naye yajibala erimu 3-4 newetuuka mu lusanvu yeza aba ayagala rendiwo waliwo emabegaka awo dola we yatuuka mu 1,390 yaba kyayagala dola ze 12,000 yaba ayagala 2 aba ayagala 2 ze bwe ulagundi ya dola 10 yayagala 10 lwe etegeeza kati nga kati dola 3,600 agamba akoledde morosi werinja ku 3-8 mu December bikyeri ngaona ya magoba aga kati ndoza yatu semu lusanvu mweri awo kakati ebisere bisingo bungi bwe bitensi bwetambula ekiwulira kakati nti kyembadde nku kyetuvuddeko kutuuka ku dola eyo okutuuka kwekyo kyonna mbadde nkugamba nti abasajja abateeka mu financial basket okuteeka mu dola eyo n'ogikumanga y'amaanyi bavaawo dda naye mukuvaawo olwaleero Obama bw'aba ayogera ng'ayogera ku America agamba eno sente yaffe oba ayinza oga nti twakola sente eno yeenyini yeeteekako nambe mutukkiriza wazimba paalamenti kakati nze ndi kuba paalamenti wegani twazimba paalamenti eno omanyi ngenda kubuulira ojje wali abagamba mulya sente za Museveni sente za gwanga era owulira abavubuka ababuusa zibakwatako ne batamanya nti akawumbi kamu n'obukadde 7 abasajja bano ze baatwala batwala sente za munnansi buli muntu bamubba nusu 3-3 ku bantu obukadde 5
Oshubulira. Kakati okulira omuntu abuuza bibakwatako zaali zammwe. Za Museveni. Balabange za Museveni. Mm. Nabalinga bagambu yazikuba. Mm. Nibatamanya nti omusajja sente tuzeewule yatujazisa sula. Enjogere eyo. Kakati parliament twagizimba ngeina tuza abantu abo. Nze saaliwo naye bajjajjange baaliko. Kisoboka n'okubanga n'omusolo gwe bagyewolerako gizimba ne kakati n'omwana wajja sasulako kubeera kati bagizimba olwaleero twazimba palamenti ng'eyina ebyo kakati olwaleero palamenti bwe tuza abantu bitaano naye ey'omulundi guno sifa abagizimba y'ekyawulo ey'omulundi guno abantu bitaano abiri mu mwenda bawera ku lw'omuntu omu akyagala so si kuba nansaba kyagala eyaluli yaina interest za bannansi eyaluno ekolebwa ku interest za muntu yatya so esawa yonango tafira agamba awulira bachi kukusa atera bajja kireta nkisubira parliament eno je bagamba okusayininge eteeka baba wa denguzi naye oro mukukuba akalulu and president sha kakati bakabira mubikira ataba kutukide mungalo amina eno parliament tojisubira mu ekirungi obukosi ye parliament ya kyasembeyo n'okuba obu embi kuze nalinda bye tolaba ziri nga zaaliko yaddembu ki naye ate eno yombi nnyo wakiri eyakadaaga ng'ogamba nti okujjako egirimiti parliament yawambibwa parliament yaani eyajjawo ekkomo ku bisanja yali ya sekandi mu 2.5 kati yeye kyasinze okuba embi omanyi lwaki wanoona we tuli kyekiri ekibi ekisikire we tutambulira ndi senga ekkomo ku bisanja byaliwo senga narrative oba debate eno gye tulimu teriiwo Museveni omulaba senga ekintu kigaana okuyita mu parliament kyayagala mumalirivu n'okuvaawo kwa parliament obugiwamba era abamagamba parliament batanze gizike zero saba mubagamba mu parliament mugigambye babbi mujono na mukifananyi kyabantu era katwe tukuba akalulu era babbi nandi babbi naye bagamba obubbi bwe babalango babe babogerako buli mwabuseesa nti essaawa eno namba emu ne tugenda mu kalulu ng'abantu bakuba wakati w'okubeerawo kwa parliament n'okuvaawo omanyi ffenna tugamba eveewo singa tukuba akalulu kujjawo palamenti essaawa eno okusinziira ku nziro palamenti gyegamba gyesiigiddwa wadde gogambye babbi okimanya abannayuganda abasinga bagamba eveewo neyo tugiwone era nze omu kubasooka sayininga tolaba nti naawe omusajja akuteeka mu kitimba tomanyi mugaso gwa palamenti teyanteeka mu kitimba olina ekintu kyotamanyi omusajja oli gwe bayita rollings nga atusembye obufuzi bya Ghana yasooka n'agiwamba mu 79 bwe yamala okugiwamba n'ateekawo akalulu akajja nga mu 8 awo akalulu ako teyeesimbawo naye yateekako abeesimba abeesimba beesimbawo ye n'asigala ebbali era gwe baalonda yalangirira ne balangirira nti yakoze ki naye mu kulayira yamugamba nti woona ava ku bintu by'abantu nja kujja nziremu nze nkuwambe era saagala ontwali lightly nnyo olibwe yafugako ng'omwaka n'amera amalala ng'alowooza muzeeyi yakutuse Rawlings yali akyalina mwana muto nnyaawo yali akyalina ku ddala lya wansi oba yalina kulya kano by then bw'amera amalala mu 1985 n'amuwamba Rawlings n'akomawo n'amuwamba sokoleke Rawlings yawamba yawamba pulezidenti yaliko n'ateekawo akalulu n'ateesimbawo ne bateekawo akalulu ak'obwenkanya mu Ghana ne bafuga naye mu kulayira kwa pulezidenti oyo ng'ababaze omulunda yamugamba nti ova ku bintu by'abantu bye baagala nkulayira naawe ndidda ne nkuwamba nga lwaki tamusibirawo nga yakalayira abantu kubaali balonze ŋŋamba pulezidenti oyo lwaki teyasibirawo Rawlings nga yakalayira Rawlings yayina okukkiriza kw'abamagye nga bamukkiririzaamu nnyo yali ku ddala lya wansi naye ng'abamagye bamukkiririzaamu nnyo yali muganzi nnyo n'abantu bannaggana ng'ensi nga toyinza mukwatako asineeta kuvaamu
Kakati, olubi yafuka kwa mwaka gumune miyeze juwela. Nafuna malala. Nagambe ntebe woma. Nava kubi abantu. Learning zina kumona damu na muamba. Ba muamba na ateka waka lulu. Ba ateka waka lulu. Ate yateka waka lulu. Ba ya muamba na soka na asili kilira. Amajolo gegafuga. Learning za kozechi. Awami. Ne learning zia tunulira banabi abu fuzi. Abali mugana. Natunulia basemujo bebisere ebyo natunulia balutamaguzi natunulia babobwaini natunulira babikiza besije natunulira bakatuntu ba mongo nagenda kuba samu kutesa bonna na kwa tulu papale na bateka ku list bamalo bateka ku list na abaita yakubira ngo mwemwe simu semujo mbadde nkwetagamu Mwanga chivumbi mbadde nkwetaaga. Ngabaga zaatu. Mutemaguzi mbadde nkwetaaga. Samu kutesa mbadde nkwetaaga. Bulu yekuyo wira nganga agamba. Ho! Omusajyo nuka ampise. Ampise nkolina ye. Kila yuka mbadde nkola bulungi. Na kunganya banda bya bufuzi bali bawere ebikumi ng'ebyo. Nakolaki? Nakola government? Aha. Je yabateeka. Yabatwala abagenda okubeera olukiiko nga yagamba nti mbayise ku Serena yabayita mu kifo nga wona agamba nti olukiiko tugenda dutuuza sese tewavaayo n'omu paka kati bakyali sese era we yabatuusaawo n'abagamba nti nkizudde nga imwe buzibu bwa ggwanga yayita bannabyabufuzi abopozisoni n'abali mu gavumenti ye yakiraba nga bebasibye Ghana okubeera mu nfuga embi nga bafumbekera enguzi obulyake obubbi obutemu beyayita bokka banabe abufuzi weyabatuusa tewavaayo n'omu bonna yabatta naye mpulira naye okumujjako tekyali kyangu kyali kyangu kuba ye yafuga n'avaako era bwe yavaako naye n'asigala nga atunulya ebifuzi byaki bya Ghana bwe yafuga yafuga ebisanja bye yasaba olwo n'atekako okwesimbawo era abantu ne bakola ki ne bamulonda kati wabala okubifuga ate yatunuulira nnyo ng'aterezeza of course Ghana kati demokrasi gweyinda demokrasi yali Ghana ava ku rollings tewali mulala yamuleeta ye musajja gwe mbadde nkugamba nti yagana ogenda malaliyo g'abazungu n'agamba tuba twakola mabi mu Ghana ffe nga tatulina obusobozi obugenda mu g'abazungu kanfiire wano lwaki nkugamba nti badala byabufuzi ky'ekizibu ky'eggwanga kyovoga ama parliament yeveyo kati gwongame nti simanyi mugaso gwa parliament. Noli naluli parliament yaliwo ku mulembe guli. Nenga abantu bagira babwe batabala bagamba ya mugaso nnyo. So yali ofumbekedde banda abufuzi abali yake. Parliament ya Uganda so nakola kwa lulingi. Obaba ne abufuzi begwanga. Ensi yavaawo. Ensi yawo yavaawo. Ensi yavaawo. Naye omanyi nti nno amateeka nga weegali. Kuba era n'oli n'akikola. Ate bajiita kye nefuga ensi zonna. Ate labayo. ICC. Ye, ICC. ICC nawe kukimirawo. Eye ndowooza ya Rongego. Fe tuyina amateeka gali corrupt. Tuyina corrupt laws. Kubanga abagakola bennyini bali corrupt. Osubira bagenda okukolagana abeera gati. Ate kati bali wagambye abaali mu parliament. Ne bavaayo ne boogera ku kwekalakaasa kw'abantu nga parliament ekuwa ekitiibwa. Bo kati nabo mwera. Anti kitambula bwe kiti. Bino ebintu nga bwe gavumenti parliament ebeera majority. Ka mulimu abasajja abalungi basennyonyi bo baani. Anti kamala okubuuza. Waliwo yabika omuntu avaayo n'agamba nti mpagira ekiteeso kino naye ate siwagira Bobi Wine. Kuli abaga soba abatagasa. Botawagira Bobi Wine kati oba wagiraani. Asobola okubagaaga. Oyo aba comedy. Aba comedy. Nkubuuze botawagira Bobi Wine oba wagiraani. Oyinza gaswagira Bobi Wine mpagira Katumba oye. Ngagenda kujja kwa Museveni. Era omuntu akandi Bobi Wine tayina gyatwala ggwanga otomatikala bawa Museveni. Ne weyebuzabuza nti nze ndi kubesijja bawa Museveni. Nabemu. Tokoze nga rolling zitofukisiza mukono gwa kyuba. Kubanga omuntu. Nze kamalo kunyumiza ake kintu kimu. Eh. Nze family yanga abanzala bali ba DP.
wagambira nti bali ba DP kankubuli ekintu kimoka kasente bali ba DP nze tata wange olunaku lwe yafa kabanga semwogerere omugenzi sekweyama kuba yafa ndi muto ddala ne tata wange yafa yafa ndi mupitu ne tata wange yafa kabanga semwogerere omugenzi sekweyama waliwo ne yalachikira bisiro sabo sibamuyitanga Peter Musisi abo bali ba DP abagundivu omugenzi sebana nze bamala mulumbe wa kitange waliwo abaweza we nako satu waliwo abaje nako ebiri abala basula wo lunako ababa yali wa DP nyo ontegede chempu gamba kakati tu, nze nyina kuba emyaka jo yogerako bebo babobi wa inibe bye bi kitegera bebali abemisere bali banji tolowoza ati bali bakadiye kakati oba wali mupitu nali mupitu bali basajja ba naye bwabanga basajja bo bajja ne baberawo kitegeza family ya fe ya DP kubanga nze nyina kitange na kati jali musajja akadiye tata wange muto bamuyita Salongo Ddungu musajja wa DP nyo nyonyo erawo ndabye mirundi mingi ngo mugenze semwogerere tanafanga erajja kunachala ne munyimbe wa fenga akola ki ngajja kakati na yenze wadde abadipi bali besimbyewo nga gundi yesimbyewo sebana nkulaga nti nze family janavamu ya abufuzi kati kansoke nkunyonyole bulungi nabagiranga besije kubanga nakirabanga nti sibana tasobola kuwangula wadde yali wali neno bati mauwe yajja wadde yali wa DP nabagira Bobby nze nagenda nani nagenda na besije kubana labanga nga besije ina majority tasobola kola ki okuwangula teri muntu akubuza abuza nti nze nabadde wa muliyati eranga ndabasobola kuwangula mu 7 omuntu yenna atwala abantu kwa muliyati abanoonya abantu engeri gy'abawagula ku Bobi Wine Bobi Wine aleme kufuna obuwangula mu 7 era oyo aba omwagizi wa mu 7 tebakikulimba todanga muno okubuzaabuza abantu omuntu atawagira sitaani awagira Katonda toberawo malayika ndalagyogambatempagira tosobola kwagalagira profeti gundi tosobola kwagala nnyo mukama nga n'ekibyo kyagalira ddala oshulira kakati ala sajja baddo kakati oli wajja tagama nganti a nze nakati abo nasibagira nenze ndi wa Elmout malaika Elmout je mpagira oshulira oli tagama nganti nze ndi wa Gabudeli nze siri wakatwa nende wa Gabudeli kwani Gabudeli naye ina amanyi gawo so go gamba jakala nkufune bulungi omuntu wajana agamba Bobi Wine nno endoze yo nunji ekintu ekyo kirungi naye simwagira ku president aba wagira kyoro automatically aba wagira mu 7 era yaba ali mu comfort zone ndi mu 7 okufuga kirungi kakati omuntu ajana agamba nti nze ndi wanchuka chuka ne babu anyo tayina kya tutwala nenga si ndi wanchuka chuka kuba nabo balya otegera chenkugamba aba ina message ya isau naye olokuva ayagala asoka akunyonyole nze ndi wanchuka chuka akulowoze senti ali kulumu nawe tekitagisa zanero kunyonyola abantu nti nze ndi wanchuka chuka abantu abakiraba niyo muntu asoka cheyogerera nti nze munda banno ndi wa NUP munda banno nze mpagira Bobi Wine era gwe nalonda tekitaga kunyonyola abantu ebikolo biba byogera naye wakoze mwensobi naye wakoze musobi nyonyonyonyo fende tumwagira naye musobi nyonyonyonyo ebisere bisinga obungi bobola byensobi ya Bobi Wine jogere kubanga nze nzikiriza ebisere bisinga obungi ngenda kubuulira ekiretera abantu okugwa olumu okwemanya eryanye eryemanye kiretera abantu okugwa era nze nzikiriza nti Bobi Wine wakola ensobi nze njimugamba naye ate waliwo ekimunenyezebwa nga teyakola nsobi era nga talina na nsobi n'owulira omuntu ng'agamba nti emupite baatesa naye nga yerabidde nti paalamenti ya majority n'agamba ababaka banupu bali wakati aba gavumenti n'abavaako era wadde babuuza ku mikono sakikubo gy'abadde anoonya nupu erina ababaka 5-8 omusajja anoonyeza emikono 17 naye waliwo ejja nupu era egiyita nnajja ate leero yali agambye agenda fulumya lisiti nooza tunatukukira okukola tujja kuba tufunye lisiti anti kawukumi teri muntu amulima mu bijanjaalo naye ogenda okubikuba nga mwali nga bikaze nga biyingidde mu kawukumi se yali asimba yo abakuŋŋaanya biramu byokka
omuntu yenna omulimi omutuufu ono nyengeri jojja mu kawukuumi era bw'otandika okufuuyira ebijanjaalo ebyo olonda empeke yo ne kawukuumi waayo n'ogikasuka wa wabweru kakati tulina empeke zayingira mu kawukuumi era tosuubira okusanyuka nga bateekamu eddagala eritta kawukuumi kale tumalirize ensonga yotafiire ogambye essaawa yonna gonya weekubuulira ekiri mu nnyanja wansi tobakananga ekyo ekintu bakisendasenda kijja kufula ya paalamenti naye otafiire olwokuba takkiriziganya nakwekkiriranya teyekkiriranya abeera kunywa ku saidi enkyamu akola ebibi bingi naye alina ebintu byayogera nga teyekkiriranya ye ebiseera ebisinga obungi ayogera mutima gwe ekino ekintu kijja atubuuliddeko bubuulizi era zanero ojja kwewuunya ng'olaba nga bakirese kufula ya paalamenti nga n'abakikulembedde abagamba nti bano bakole nnongoosereza ayinza n'okuba opozisoni nga honaleba ompuuga yakiriko bajja kujja bagambe paalamenti etandise oteeka ebbago mu kukyusa mu by'okulonda mulete ebirowoozo byammwe era kiyite mu paalamenti bafune na majorite nti omubaka balonde eno babaka bokka asinga babaka abangi automatikaly yaleeta pulezidenti akakodyo kensinga okumanya ku bintu ebyo Museveni musajja mugezi waleeta amateeka ngaago amekinga su waleetayo n'ebyokusuula ojja kuwuliranga bakireese nga bagamba tugenda kulonda nga kati paalamenti myaka musanvu bikibikibikiwe bityo kati basuula ekyo musanvu asigale ku etaano kiri kiyite bagambe wayi tumusuusizaako era at least anti kaakati ne Rafael Magezi ng'aleeta kya age limit waliwo akakodya akagamba nti bagenda kudda ku myaka musanvu bwe bamala okuyisawo ka age limit nga kawedde omusanvu ne bagusimbire kuli nga paalamenti yateeseza nnyo ekyo n'ekiwakanya bano bateekamu essuubi basooka ne babalaga nti mulina mugenda okuliira kati olina akibala nti myaka ebiri manfuna ssente mekana nnyingi z'obukadde asatu eyo enguzi kankuliite nayo ono kamuwa emyaka gye age limit eveeko anyway nga tumaliriza amatikira ga Kabaka Kabaka yakomawo era twakola sho nga tuyozaayoza bonna abadde bagamba okulaba ku mutanda wabula enteekateeka z'omikolo mpulira bagamba tekijja kukyuka tulina kusigala mu kusaba mu kimpowooze we mutyo mukyaki era nalabyeko kintu ekyo kyamazeemu amaanyi nalabyeko enjogera ya Oweekitiibwa Katikkiro ng'agamba nti baategeeza dda simanyi bishopu oba kuliira na mirembe akibishopu baamutegeeza dda era tebakyayinza kukyusa matikira naye amatikira njagala omanye nti mukolo gwa byabuwangwa waliwo n'emikolo egirina okukolebwa Ssaabasajja Kabaka yennyini ku matikiro age nsuubira amatikira ndabanga ogatwala ate Kabaka wa nnono ogatwala e Lubaga kubanga statement yonna nalibadde ngisanyukidde Namirembe statement yonna nalibadde ngisanyukidde naye mwabaddemu kimu ekigamba nti olw'okuba Kabaka akomyewo tekikyusibwa amatikira ge gagenda kukola ki era tebagenda gakyusa galeeta mu lubiri olw'okuba ye akoze ki akomyewo statement eyo yabadde mbi Oweekitiibwa Katikkiro gye yakoze kubanga Katikkiro abanga agamba nti yategeka amatikira ku busobozi bwe era ku kwagala kwe kati okudda kwa Kabaka era baagategeka nga tebalowooza nti Kabaka alikola ki alidda alibaawo oba alidda kati okudda kwa Kabaka tekireetesa matikira ga Kabaka mu lubiri era tebirina makulu naye nyinza okuwa ekyawandiikibwa kimu nawulidde egundi oli ali ku kamera amanyi nnyo Bayibuli Tracy mpulira Bayibuli agimanyi nnyo kakati mu Bayibuli waliwo abaana ba Isirayiri bwe baatambulira okuva e Misiri okugenda mu nsi ensuubize naye okimanyi omanyi nti omanya abantu abaatuuka mu nsi ensuubize okimanyi ne Musa teyatuuka yalengera nnengere kubaatuuka wayinza okuba Joswa yali ani omulala baali batini nnyo abaatuuka naye okimanyi nti ekyassa abaana ba Isirayiri
mudungo mwona mubayitanga okwegulumiza n'okuwakanya n'okwemanya nkuwe lwaki Musa yabula ngagirengera bulengezi era ndowooza ekyamagero kye yasembayo okukola kwali kujja amazzi mu jjinja mu lwazi bwe yamala okusaba Katonda najja ajjira abaana ba Isirayiri amazzi mu lwazi bwe yatuukawo yabagamba nti nze na Aaroni tubajjire tugenda kujja amazzi mu lwazi luno okwegulumiza okwo kwe kwamubuza era mu lwazi amazzi gaavaamu nga Katonda bwe yalayogedde abaana ne banywa naye teyatuuka mu nsi ensuubize munaye yalengera nnengere yali yakwasibwa omuggo giyite eddamula eyamukwasibwa Katonda Musa yalina ddamula era omuggo ogwo ddamula eyo yakolanga ebintu bingi ddamula eyo gye yakuba ku nnyanja lwedisse okwabulukamu okuyitawo ddamula gye yazzaako omuggo okuddawo ddamula eyo gye yakuba ku ttaka okufuuka omusota ddamula eyo abafuusa bali bwe bafuusa emisota ddamula eyo yamira emisota gy'abali yonna yali ddamula ya Musa era ddamula eyo gye yakuba ku ttaka okufuuka ebikere ebyajjula egundi yonna omuggo gwe gwakolanga buli kimu naye yaguteekamu kamalala ne gumemesa otuuka mu nsi ensuubize olaba mu maaso ga Katonda Katonda yatonda omuntu omuntu asobola okujeema ate omuntu eyalondebwa omuntu kakati Katikkiro alina statement zaafulumya nga za bujeemu Katikkiro yaweebwa omuggo ogwa ddamula mu kusooka tugambe yali ateredde naye kati statement zaafulumya za bujeemu Katikkiro statement zaafulumya ziraga nti talina gwe yeebuuzaako wabula yeemanya eryanyi ojja kiwakana naye kino ngenda kigamba zanero Katikkiro wa Buganda kyasoose okulaga nti obwakabaka bwa Buganda abukutula empagi ez'amaanyi ezibuyina era ezibufudde obwakabaka obw'amaanyi okimanyi kati nayo wennyini okimanyi nti abataka tebalina makulu era tebalina ate bagajjewo amakulu naye gwali kirowoozezzaako senga otema empagi y'obutaka ku bwakabaka bwa Buganda Buganda olaba weesigala naye okimanyi Katikkiro ono yazanye rolo ennene okulaga gavumenti nti abataka bano tebalina makulu era nti asobola basobola okugenda nga ansa zaabwe zonna bayina kwansalinga wa Katikkiro basigalawo anti bayinza osigalawo naye ng'amaze okulaga nti tebalina makulu bisasiro nti entaluli ne respect gy'obadde obawa etuuka tayimu ng'obalaba nga babbulooka oba nga baddiikuula ontegera kye nkugamba kati omulembe guno ogwa Katikkiro gukutula empagi za Buganda eziri strong ezibadde zinyweza Obuganda ne guziyenjebula ovukoosi n'abalabe ba Buganda ne bayanguyira okukoona Buganda we baagala bwe baba nga basobola okuddira Ssaabasajja Kabaka ng'abantu mu kumubanja wabeerawo akakundi akagamba nti ne munamumanja mutatu mujja kumulaba oba omaze okwawula ba subjects aba Buganda okubaawula connection eyo ng'ogijjawo wakati waabwe n'obwakabaka n'abakungu b'emmengo naki kaakati akakundi ako ne kakola amaanyi ne keteekamu omulembe omubidi nti bo kyebasalawo kye bakola kati abantu bano gwe zanera omuganda n'oba nga gwe yawukanye ku Buganda ng'olinga agamba nti ne we tuba ne kye twagala tebasobola kiwuliriza kati mwali mwagala kabakadde kati mubadde mwagala ki amatikkiro gabeere mu lubiri Buganda yonna eggweyo ng'oggyeeko amatikkiro ekyokubeera mu lubiri nga tosalawo nga nze nalowoozezza togamba nti nze mbajjira amazzi gano mu jjinja ontegeera ekyo kyabuza Aaroni nateeseteese dda nayogedde dda n'owenna mirembe okukomawo kwa Kabaka tekikyusibwa matikkibwa gano olw'okuba Kabaka waali tosobola kugakyusa kitegeeza wadde tosubira n'abeewo oba
sina buzibu na katikiro. Ne statement zino abantu njala muzukulirize. Sina buzibu na katikiro. Ne njaka tuwize statement zino ngine jazireta mu. Chandi wade cha makulu nyo. Bacha sanyu. Eri abantu abawanjiza kabako ba kabaka abadde mikolo mingi nga okulabika ko mu lubiri kulunakulwamatikira ne wagamba nti nno ne waba wali era kugenda kuba gwa kimpo ne wakali badde kajambo ngalabiseko mu lubiri kulunakulwamatikira tegeza tabagenda kubawo nteekateeka yona yakukyusa ntegeke yaliwo kyakulaga ate nga yakyogera nga ye nti kakati buli muntu watu katayi munaga nze ngambye nze ngambye nze ndowoozezza nze nsazeewo kyovola bwe yali atuuka mu lukiiko yagamba oli abantu abawuliza kabaka nze mbamanyi naye nze nze azmi nange muwuliza era twogera omanyi engeri gye ndi omusajja omukungu omu kye yava asituka n'amubuuza naife abayina obusobozi tetuyina tetusobola kugendako waali osanga nti omuntu aliyo kadagala akagalala ga bwe nakkiriza buli muntu agende amulabi olowooza lukaba n'agamba olwo ye ne yakkiriza n'okukkiriza ate ne walaba abatakkiriza yebagenda kyo ekyabatuuka ekyo kyenkulaga nti omuntu omu okwekomya obuyinza bwekitundu obuntu omu okwekomya obuyinza bweggwanga oba bwansi namba bwensi namba buganda nsi omuntu omu okwekomya obuyinza bwensi buganda atuuka tayimu era afuuka n'akyemalira n'atuuka ku tayimu eri egamba nti nze ngambye naye jjukira eyagamba nti ngambye newankubadde katonda yali amuwadde amaanyi okuva eno okutuuka eri naye we ate amanyi amaanyi ng'engeri gyayinza gakozesaamu katonda yatuuka n'amuzikiriza nga tumaliriza ssebo nze enkooye ku nteekateeka z'amatikkira ezigenda obeera mu ekereziya nga babiteekateeka nti kabaka talibaawo ku luno anaabaawo oba anajjanga mugenyi ali surprise guest kubanga nze kye nawulidde ku owekitiibwa katikkiro yagambye nti okudda kwa kabaka okubeerawo kwa kabaka olwokuba yalabiseeko tekikyusa matikkira we galina kubeera tekitukyusiza twategeka dde eri era tetuyinza baga nti ateka tetujja kugendayo naye omanyi omanyi lwaki ebintu ebyo zemba mbyogerako nseka n'okuseka waliwo abaali boogera ku mutimbagano si ggwe katikkiro takyasigana ne kabaka kabaka yagoba dda katikkiro kaaka we yakomawo essanyu lye yalimu kati basinkanyeewa ate ku eyapooti essanyu tewalira aba ekifaananyi kambuze ekibuuzo senga Bobi Wine abajja kyogamba Dean Lubowa Ssava abeera ku NUP akolagana nnyo n'abaawo mu kusula obubizi tewamulabyewo nga yakwata ne zikkamera lwaki nkugamba ekintu ekyo waliwo oyagala kabaka wasangawo katikkiro akola atya ku bintu by'ennyonyi nnamba emu ŋŋamba katikkiro ali ntebe yezeni baze nabo okwaniriza kabaka waliwo oyagala wamusangawo kati awakola atya nkubuuza wali oyagala wakola atya nambemusokatugibale kati nkubuuza be yawakafo walaba yakamuwa mbuuza buli muntu abeerako n'ababe bennyini bali baali ndowooza baganda be kakati waliwo ebintu ebimu newankubadde tokolagana na muntu nga wemusinkana wemusinkanye awo muyina okunyumyamu oba n'omubuuza nako kakati wali oyagala akola atya era ekyo tekyategeeza nti nenkolagana weeri nnyo ey'amaanyi tekyategeeza ekyo nkubuuza zanero sikolagana naawe nkusanze entebe oze okunno nanva bweru nkola ntya ompa omukono n'ombuuza ate gwe neewaze n'abakamera bo bakwate nga oyogera nange okiwulira edewe nze ng'omuganda anti nandiyagadde nnyo okulaba ku mutanda nga ali mu lubiri nga lukubyeko luti naye nteekateeka weba tekyusibwa ate nga tunaagamba ki munnaye katulinde tulabe nkubuulireko naye bannaalirabikako eri obuganda abantu boonoona era abantu mu kwonoona abantu bano bukasi be bayonoona si be boonoonye abantu bangi boonoona ng'ate baalondebwa naye notegulumiza kino nti nno olaba omuntu akola atya kubanga nze ŋŋenda kukubuulira nti okwonoona kw'abantu waliwo kabaka omu
yaleta n'abantu ne banywera mu yekalu ya Katonda Yesu be yasangamu nga batademu n'akatale ebintu binana yabisamba samba busambi sambi oshulira yabisamba busambi oshulira ebyalimu teyagamba mbuno munange kemunywera demuno atenze ndi muntu wachi yabisamba busambi ebisere bisinga obunja abantu ebale mbukulembeze batoka time ne balabanga abaawo ne balabanga be bayina n'obuyinza okusinga ababateekawo era yo nsonga lwaki kabaka oli nkugambe yaleeta n'agabula abazaana be n'abaddu be mu bintu ebyali ebya yeekaalu ya Katonda okiwulira nga ye alabanga yabiyinako obuyinza nakati Katikkiro mbadde nze nkusaba bw'oba okola ebintu bino leka kwoleka nnyo obuyinza nalyanyi nti likuwala mu lyanyi eryokolera yamu ensobi naye yabagamba yabagamba nti nno kisoboka okubeera nga temujja kulabanga mutanda buli kadde mwagalira kuba akyali ku bujjanjabi anti ati aleme kiteeka yeye yasazeyo nti ze masti okiwulira naye ayogeranga yakisalawo kubanga obutalaba mutanda oba okumulaba kube kusalawo kw'abasawo nti bagambe bwe bati nga tekijja nga olwedde kyatuladdala mu birowoozo byamu byono Focus 360 kwa wadde njogero bajukiza omusajja ono muganda nnyo nze ndi muganda ng'oyagala obuzibu ku muganda mwawule kabakawe kibinyonyonyonyonyo ennyindo yo singanda bulungi naye yafananamu eyamuteesa woti obadde ku Focus 360 katusabe nambe emu asobole okubeera ng'alaba ku mutanda gende namirembo osabe ojja mulaba ayinza okubaayoa ojja kutuuka naye kinyumira nnyo ojjagala nnyo omutanda oli eyeetadde okiwulira so omutanda ono Katikkiro gwavubiika ebigambo mukama way out